Kale, mujye baleko gye mukola mbatumiddeko mugamba mutya mwenna obulamu buli butya mwebale gye mukwasaganya. Wiki ewedde mujjukira ebintu bya SK ebyaleeta olutalo lwa People Power. Omukulu penge penge n'atuka okuvaayo n'atabukira omukulu yatabukira bonna bakkiriza mu yasooka kutabukira SK Mbuga n'amulangira ebigambo bingi n'amulangira obufere n'obwavu. Teyakomaoko n'atabukira ne Kazibwe Bashir Mbaziya ng'omuntu n'amugamba nti Kazibwe wandibadde ovaayo n'olizayininga okuva ku mulimu gwa SK Mbuga gwe yakuwa. Ekyaleeta ezo kyali ki? Penge penge ng'alumiriza Kazibwe amugamba nti bobanga nalo oli ku origino oli walaali ng'oli ne Rasta bo gwe bayita Rasta Bobi Wine nga yakuwa ne kaadi ya Kawempe South ogiyimiriremu okutulaga nti oli naffe nga toli mbega obanga toli tosaidinze na SK Mbuga wandibadde ovaayo no resigning ku TV ya SK amanyikiddwa nga Select for Fun n'olandika okubanga oddukanya bibyo. Jjukira nti omukulu ono Kazibwe Bashir is a personal friend to SK Mbuga katono wavudde akabasa personal friend to SK Mbuga. Era bwatyo bwe baali tugenda mu biseera bya campaign Kazibwe yaresigninga okuva ku Bukedde n'asaba omulimu wa SK bagumuwa. Bwe bagumuwa kitegeeza ki nti SK aba bosi we. Ne tuka makati g'olugendo SK ebintu bizibu. Bashir yasaba kadi ya NUP ng'ajja Bobi Wine ne bagimuwa. Bashir by then yali amaze okusaba omulimu ewa SK. Naba ng'akolera SK at the same time ng'akolera ng'ate ye kada wa NUP mu ba People Power. Kuwa parlamenti mukawempe South. Kati mumakati g'olugendo lutuuze bambi musajja atu yakifunyemu obuzibu bw'amaanyi. SK yavuddeyo n'alaga side entuufu nti talirwedde ku supportinga Bobi Wine n'ebigambo byamuweereza ebingi. Kyokka Kazibwe Bashir ng'ali makati anyway SK afunayo omusaala kye kisooka oba n'obuyambi obulala okusobola omuyambako okupushinga agenda ye ey'okufuuka MP. Kati ng'abantu beebuuza ekibuuzo nti omusajja abatawagira Bobi Wine ng'ate gwoyina kadi ya Bobi Wine ng'ate gy'okolera onosobola otya one okuyisawo intentions ez'okufuuka MP ekyo kimu. Onoolanga otya n'okupromotinga Bobi Wine gw'akwatira flag obiyisewo ku TV y'omusajja atayagala Bobi Wine. Are you getting it? Nti Kazibwe yatali mu mbeera ey'okuba nti nga bantu beebuuza program ze zitaagenda zikola atya agenda kuba amanejinga ki okubanga akola ku mulimu gwa SK Mbuga gw'akozesanga platform okutunda ebintu bye n'okulanga ebimukwatako ebya NUP n'ebirala. Eri omusajja atayagala Bobi Wine oba okitegeera ekyo kati awavudde akabasa after some few days not even few days just one day penge penge n'apostinga n'agamba nti nga amaze oteeka ekiyinja ku Kazibwe amugamba resigninga abantu bamugamba munnaye guli mulimu nti aa okutulaga nti aliroyo naffe ave ku mulimu kofe ye teka twanava ku mulimu anaabeerawo otya onoomuwa omulimu nti aa soka akuveeko ne politics kati musajja watu penge penge ajalangirira nti Kazibwe Bashir resigninze okuva ewa SK Mbuga naye njogeddeko n'omu ku basajja abakola ne Kazibwe an insider n'angamba nti Kazibwe tanaba ku resigninga kuva wa SK Mbuga nti akyaliyo naye ng'akyali ya midist mu bigambo ebingi weyabaye yafunayo omusaala ate oli mukwano gwe kyokka eno omukwano gwawalana ono gwawalana ye mukama we bakama we babiri tebakwatagana mukama we People Power NUP takolagana ne mukama we ku TV kakati wano decision making ey'amaanyi eno ku NUP yalina kadi abali obukadde nga 3.5 bwa paalamenti buli mwezi kyokka ate eri ku STV gyali SK gy'asinzira okupushinga agenda ye kitegeeza SK amuyambako okupushinga kyagenda okwachivinga ewa Kyagulanyi kati awali olutalo SK apushinga kino ekimubeezaawo okuliisa famire n'ebirala asobola okwachivinga kino kyagobako ne Kyagulanyi kati ababoosi babiri bakosa omukozi omu ate nga tebakolaganirako ddala buli omwanya ebigenda byanjawulo kati ebyo kiri nti Kazibwe n'asobola okumalako n'embeera gy'alimu era abatusa okusalawo asigaza ki asigaza kaadi n'ata SK Mbuga oba asigaza SK Mbuga n'ata kaadi kaliwo okuzanya zaalo waddala naye nga ngentegeddeko kadi nti currently tanaba kubeera nga resigninga nga ebadde byogerwa akyaliyo nnyo akyageza okulaba nti benwe tujja kuwulira ebinaddirira naye nga akyaliyo tanaba kuvaayo kyenyinza obakakasa tanaba ku resigninga jaso njogeddeko n'omuntu omanga nti nedda ali bize tasalina budde obeera ku TV nnyo abeera mu kutambula ku ground kunoonya kampeni juga gyavuganya bazibu ayinayo omugati gwa bata mugwe bugati gwa bata yenkame nti aliyo ate nga niyo wagiza badda bulina kale byebyo.